Obulumbaganyi buno bwakoleddwa mu kiro ekyakeesezza olunaku lw’eggulo mu biseera by’ekinywambogo ku ssaawa 9 ez’ekiro. Abatamanya ng'amba bayuzizza ssennyenge w'essomero ly'Nswanjere Junior Seminary erisangibwa mu disitulikiti y'e Watso ne bayingira okwekola ekigenyi. Nga bakola effujjo lyabwe, baalumizza Father Godfrey Kyeyune nga y'amyuka akulira seminaliiyo y'Enswanjere, Father Emmanuel Mukukule, Brother John Bosco Mwasa ne Brother John Bosco Kigundu. We tutuukidde ku ssomero lino, tusanze Brother John Bosco Mwasa ava mu ddwaliro ly'e Lubaga mu Kampala kufuna bujjanjabi. Ono atubuulidde ebyabaddewo nga naye bwe byamusanze ng'ali mu mattansejjere, kyokka bwe yawulidde akavuvungano n'afuluma okulaba ogubadde. Kakati ng'enda okweyongera okufulumayo ng'abantu bali ku nji. Basala kati ekirowoozo ekyajja nti mulwadde yabadde yeesibiddemu abasajja bagezaako okusala oluggi bakole ki? Bamuggyemu nange ne neeyongera okugenda. Kati ngenda okwetegereza nga balina emiko biki neŋŋamba nenjagala okufunyamu. Kati awo nali mpita ku nju ya Father Godfrey ng'ampa signs nga ŋŋamba alinga alirowooza aŋŋamba nti bakyamu. Kati nenkola ki? Nembanga yagala okudduka omusajja n'ankwata omukono nasika n'aŋŋamba. Nangamba twagala ssente. Kakati nali ndondo mbagamba bana situlina ssente, situlina ssente bannaffe twebaddeko mu tusaasire. Musajja n'agalula omuggo. Oba gwali muggo, oba gwali kyuma simanyi. Ng'ate ayagala yadda kunkubira ddala mutwe kati ne nteekayo omukono. Guno gwe gwagaadinga. Tinga amaanyi gamuwedde, yawazeewazeeko okugenda ayita abakozi baabwe babadduukirire, kyokka nga bali ogwa baleese kumpi baagumaze dda ne bayitamu. Ekirowoozo ekirala ekyajja kugenda kuyita bawakazi baffe abatukolerako mu nnimiro. Kakati nti kye nalowooza kati n'ensala omagezi okulaba nga nfuluma ngenda okugira okutunulawo ente ebweru nga sibalaba naye nga bonna kuba baali basatu munda. Kakati abasatu nemanya nti kuba wano tewaliwo wano n'omu. Kakitegeeza bonna abasatu bali luddawa bali walekita. Okumanya bano tebajooga baweeweeta mpisi kkundi. Ekereziya w'Omukama naye baamwesolosezza n'ettabe n'akula omuterekebwa omugaati ogusembezebwa endiga nayo ne bagimenya. Wabula muno tetukkiriziddwamu kuyingira kukwata byabaddewo. Kereziya era nayo twabimanya nkeera abakulu abo bebaatubuulira. Nga nti gundi Kelezia bagimenye Omukama babinako yonna nebagimenye emenye. Kibadde kizibu okukakasa biki ebyatwaliddwa okuva mu Kelezia naye nga poliisi etukakasizza nti kituufu obunyazi bwabaddewo era nga bingi byatwaliddwa. Mu kunoonyereza kwe twakoze twasobodde okugwa ku nsawo eyabaddemu ssente 14 nga za binusu ezo nga zaabadde zibbiddwa nga kitebeeza okuba nti abazigu baagisudde. So tukubira omulango abantu okubeera nga bakakkamu n'okubategeeza nti tukola kyonna ekisoboka okumanya baani abadde mabega w'ekikolwa kino. Bino olwagudde Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Pose Mwogerere Mukutu yabagiddewo ekiwandiiko ekivumirira abaseddekezi bano era na bw'atyo n'alangirira ennaku ssatu ez'okusiikuula essaala olw'ekivve kino ekyakoleddwa.